Tukwaniriza omulabi waffe omulungi wa Dominion TV nateera kabakadde ka programu yo Omuto nange Vanessa mukwano gw'abato. Programu yaffe eno Omuto mwe tukuleetera talanta z'abaana okuviira ddala ku masomero gye basomera okutuukira ddala ewaka gye bawangaalira. Nateera kankutwaleko ku ssomero lya Miles of Smiles tulabe ku ngeri abaana gye bayolesezaamu ebitone byabwe. Essomero lino lisangibwa Nasa na Egganda ng'osobodde esigisa omwana wo okuviira ddala ku myezi 6 eyo nga yeddekeya okutuukira ddala ku kibiina eky'omusanvu. Mwattu nno lisomesa bulungi nnyo nateera katuyitireyo tulabe abayizi engeri gye bayolesezaamu ebitone byabwe. Ndowooza onyumiddwa nga nze bwe nnyumiddwa abaana ba Miles of Smiles. Ndowooza tulaba engeri gye bayolesezaamu ebitone byabwe nateera nyongera okulisayo abazadde mwenna ababeereddewo abaana bammwe nenyongera okubakubiriza nti abaana tetubasuuliranga ku mikolo nga gino tubabeererewo tubalage nti weetuli kubanga buli woobeerawo kimwongera amaanyi. Sikuriseeyo ng'omulabi waffe owa Dominion TV nateera nga nagambye programu yaffe eno ebamu n'ebintu bingi ebisanyusa ku baana abato. Ngenda kutwalako mu kavidiyo kaffe akatwaniriza ku social media nga kalina abaana abali mu kumayininga akayimba ka Twine Herbert akasiryerabira katukalabe. Ekibebe eky'omukirabe ndowooza bambi kinyumisiza nnyo oluyimba olwo naddala ne lunkwatako kansibe nawe omulabi wange omulungi lukunyumidde nnyo kolekayo eyo oluyimba lwebadde lunyumu ebiwomba biggwa byokya mwattuga omulabi waffe saagala kulekawo naye nga obudde buweddeyo webale nnyo bweyekumidde ku Dominion TV okuviira ddala ku dakiika eyasoose eya programu yaffe Omuto nange Vanessa mukwano gwammwe abato. Nateera mbadde n'ekiseka Edward mabega kamera okufaananya okwo okugutemaatema okulabika obulungi nga wendabise ngabadde malinga Kasozi Vincent nga edita wange omulungi nenanyonza Pauline producer waffe nange okulabika obulungi by the way nga sinaba kwerabira enjoy yankozeko olunaku lwaleero. Teweerabira okusubscribinga, okusharinga, okulakinga n'okukomentinga. Abato mbaagala nnyo mweraba.